Waliwo ndowooza ekizibu ekiri. Tewali kizibu kiri ku Lwasa. Mwe muwangalidde mu bwavu, muliko emizimu gy'obwavu. Kati endowooza yekulimbira awo, n'abasajja abaavu endowooza ebalimbira awo. Omuntu yenna bw'okola sente, kola sente obulamu bukunyumire. Kyenjagala ku kasuku, kola sente obulamu bukunyumire. Tokwata bulamu bwo kubustressinga nga olina sente. Ono bwagaliwo omulungi balina bamanyi obadde kinaawe oyo mulungi bakuloga olina bulwadde ono ate suwa tegenda kugwa okubalansinga ebbala y'e Masaka nga kyagikoze wali wa Lwasa tapangisaawo. Mulina ekintu kyemwerabira nti stock Lwasa naye oba Lwasa ayingiramu ye buyingizi n'agiggala nabagamba muginywe kalire nteekemu ebirala. Kati yamukozeeko ki? Abaavu mulina entondo, kati mulina endowooza ebalimba. Mulina problem, naye mujja kuba bulungi, mujja kuba bulungi. Ebirungi byayina alina, ate gwalina tamanyi oyo eri malayika ate. Why not? Bwe bulamu bwa Lwasa. Era oba omanyi nti oli wankukutu, tewalwasa togenda life ya Lwasa. Nonooze ku baana baalina oba talina. Obaagaza ki? Bwe buzibu mulina famire. Ate abaana be bakoze eki? Era oyogerako baaki? Abaana baana abaana mubaleke. Gwemalako nga abateeka mu public abaana baana. Omusajja omuganda. Ku ssomero nekagamba nalabye taatawo bamukyaye, nalabye taatawo bwati ng'ali mu lodge. Problem gye mulina, abaana mwe basomera mu baana banaku. Abaana bammwe gye basomera bwe busomero buno bwabanaku, simanyi bwani, simanyi bwasimanyi kulimu biki, simanyi buki. Obwo. Abaana baffe gye basomera ebyo tebibeerayo, tebeera na teasing, tebeera na kiki, eyo idiocy tabaana mu masomero tebiriyo. Wadde bamuyina, ebyo tebibaayo. Wajja kusoma, wajja kwogera ku maka g'abano. Munaye tuli mu maka g'abanaku, tomuwulidde? Muli banaku. Agenda kuba Angel kiss. Angel namugamba nedda nedda, bali batamidde. Namugamba tokuba tokuba tokuba, nakambwala nnyo. Mpulira. Angel bamukuba kiss mu nsi. So what? Yes. So what? Naye kakati mumunange ebintu bizibu. Kati mwaba amala mwe mulabanga ekipya. Lwasa abadde abiraba buli lunaku kuba bikola, naye akuba kiss buli lunaku ne bamukuba. Noono omukazi muleke bamukuba, talina gwe yajoze. Yali akuba kiss ne bamukwata ku mwa. Ekisenge kyamukuye kiss. Ate ebintu balina laba bakomye ku kiss. Adaye, adaye. Beyongeddeyo. Beyongeddeyo. Munaye nze. Lwaki gwe ndowooza agamba nti begasa? Kati olwo kati batusanga. Naye okwegatta sunna. Naye manyi omugagga tebamukyawa. Okwegatta sunna, ate ani akyayani? Mulina problem. Okuganza si kukyawa. Mulina obuzibu bantu mmwe. Kyobula muwangalidde nnyo mu bwannakiyombekedde. Bagambe nti buli akwana aba kukyaye oba buli gwe bendako. Ono bayanjula ne bagenda ne mu church. Ati kakati ne bakugamba nti enjo yakyaye Lwasa kuba bamukwanye oba Lwasa yamukyaye. Lwaki endowooza bwe kugamba kuba oli munafu? Ate kati lwaki wegambye abakazi babakwata bujo bawa nakusanga na mu buliri na muntu nakusigaza? Osanga musajja ne bakebera abaana munaana nga bataano si babo ne bakuddira. Kati gwe ndowooza lwaki ekugamba nti bayawukanye? Kuba gwe ndowooza yonna fu olwa kiss obukiss oba lwaki? Nange nze ndi team Lwasa. Kakati nze sigenda kunyolwa, nze ndi mukwano gwa mugagga. Fe tuli bagagga, twabadde kuddamu asenye. Ajja kusenya buli buveeko obukiss ne Lwasa aletekeko ennimamya. Olwo njagala twogere ku bano nosanga mu relationship. Ati kankubulire ekigambo, eno message kangiyiseewo. Njagala okugamba abakyala n'abaami abandaba, si buli lwe bakwana mukazi wo nti baba bakukyaye. Ate bawo si buli lwakwana nti abakukyaye. Abakyala bangi abafiiriddwa obufumbo ne bafiirwa future zaabwe olw'okuba omusajja yayenzeeko nti akwanye ku gundi, akwanye ku bira beibe. Si buli akwana nti abakukyaye. Musajja muleke akwaneko, awulire, ayawule sukaali anoze bulungi oli oba asinga ono. Olwo ate nze nange nzikirizibwa okwanako naye nefunayo ka chicken? Anti kisinziira enkwano yo bayabusamaavu nga banakukwata. Njagala okugamba ekigambo kino, omuntu yenna ayagala amaka ge oba omufumbo nga ngoyagala obufumbo buwangaale, tobanga n'omusajja omu. Ddamu. Tobeeranga n'omusajja omu. Bw'oba ng'owulira oyagala bbaawo, ng'omwagala nnyo, nga n'amaka go ogaagala, Mpulira. Nga n'amaka go okola ki? Ogaagala. Omakinga nga sure nti olina side dish. Lwaki? Lwaki oyagala ncheatinge? Standing Lwaki oyagala ncheatinge ku bba wange? Si kucheatinga. Kale lwaki oyagala mbeere stand Endowooza by? yeekulimba. Omanyi olina Omukyala endowooza ya yenna. enafu. Endowooza enafu, muwangadde nnyo mubwana kiyombekedde obulungi bwabasala. Muli basirekini, mwe bachipusi oyo musumbuwa sajja kukwanya engulya perfume akaleega maama enviiri njagala kuzijjayo ng'obaddewo otya? Obadde onakuwana, obaddewo otya kakati? Lwaki neetaaga side? Njagala oyawula ebintu bino. Bw'oba ng'owulira amaka ogaagala, ng'era obufumbo bwagala, nga n'omusajja womuli bwagala, amazima, obuyonjo n'empisa bemu ebintu ebiyimirizawo amaka, obugumiikiriza ne respect y'omusajja sigala respect ya mwami wo. Olina okwawula bbaawo ku maka, olina okwawula omusajja wo ku ssente, olina okwawula bbaawo ku mirimu gye mukola. Osobola okuba nga gwe oli wa bitiibwa nnyo, olina amayinja, oli generaali, baawo kopolo. Omusajja asigala musajja. Mpulira. Mu maka kwata bbaawo, mwawe n'ebitiibwa byebweru. Yambula nyota zo, komawo fukamira. Yambula nyota zo, jjamu empale, ekkirira wansi, musajja abeere kungulu. Mpulira. Ate bwe nga kisoboka ng'okulimba ng'ekintu kyosobola okuyisaawo ng'olaba obufumbo bugenda kusasika lw'amazima, at least limbawo. Mpulira. Bakukwate ne Bukenya, ogambe nti oyo omwana wa kojja nadde mujjako embalabe ku nkoona. Saabikoze. Kati eri Saabikoze. kiss, Guli mutwe gwe munene. Kale eyo kiss gwe gigane nti eyo si kiss. Mbwe kyabadde ki? Nze simanyi. Photoshop. Hey, babigasegasa, oyo si yenze yadda nkuba akaama bano balabe. Ne bagatta emimwa. Naye nga bagiyonse, gwe tokkiriza. Bw'oba nga owulira tubeera amazima. Anti singa obufumbo bwo ng'obwagala, nga amazima gagenda kubutta, limbawo. Oh! Kati bwenfuna side guy, kintaasa, kitaasa amaka? Kikutaasa amaka. Abantu abasinga naddala abantu 85, 95% sex atukakanya. Sex kyekintu ekikuza mu mbeera. Sex ye control y'obulamu bwaffe. Kyova olaba omukazi nga yakoze sex ewaka n'ebiyenje biba bisanyufu, kazibeera emmese za munju, tasobola dde okukwata akago okuba emmese n'okuyomba obuyombi Bannaye, n'enkoko. Tubeera n'emirembe. Owulira ng'ensi yonna Bannaye, yakkakkanye. Mukama Oba yatonda temunalya ebintu ebyo. wali obaddeko n'omusajja mu room ng'enjala tekuluma, omuntu gw'oyagala? Osobola Ayinza n'okugenda n'ayenda. Osobola okuba n'omusajja mu buliri nga towulira njala, ne luziba n'enkya ne lukwata. Nga tolina njala. Nga toyoyeza. Bakuba no bano abajja n'enjala, ate bajja tebaagala. Naye omusajja ng'omwagala, ng'akuli mu kifuba, owulira ng'ensi yonna ebyokulya biri awo, buli kimu kiri awo, akuwunyira bulungi bwe n'ensi yonna eri awo. Eri awo, nga toyoya, nga kiwandiyoyeza kyekyo. Eh? Mpulira. Nga wakoze sex ewaka n'owulira nti wakoze sex. Njogera ku sex. Mpulira. Va ku buno obuntuntu bwe baba wujjawujja maloogi, muyimiridde mukoze mutya? Mu ddakiika Njogera ku sex. Eh? Ane Katonda yeewuunya ne woli weyemoola, naye nina ennaku nonakwana nze. Mbuga yakukwana. Wisdom. Bakwana. Yatuseseza, yatugambye mbuno ne Katonda akkirira. Ne Katonda yeewuunya. Anti Bayibuli eyogera, Bayibuli eyogera lunywe ti kyoliva oleka nnyoko ne kitaawo. Mpulira. No olibaleka n'ogenda n'ofuna oyo gwe muligatta naye. Kyova olaba noba olina ebbwa mu kabina, tosobola kuliraga maamawo ku myaka gy'olina oba taatawo, naye ate omusajja olimulaga, era yamanya bwe liri akwatawo. Taata wakyasobola okunaaza? Mama wakyasobola okunaaza kisambi kino? Nedda. Naye temunaaba nebbaawo. Kakati olowooza lwaki gwolaga obwereere? Waliwo kano kyateeka mu sex. Kyova olaba mu sex mwe muva abantu, mumala havinga sex ne mutonda omuntu. Mpuliriza nnyo. Kati kanzira neera. Kambuuze mangu. Bina kati eky'abaana. Bano abasajja batukwata batukwekanya abaana. Kati bwe nvayo ne ngamba saagala abaana kukulira wano ewaka mba ndi mu nsobi nga nze omuwala. Nogasigazayo abaana bo babeere. Oba n'endowooza ennafu n'obusirusiru. Ate ekyalo. Olw'ensonga. Batya. Owa nti omusajja oba tomwagala. Kati kankubuulire. Wuliriza. Omusajja gw'oyagala ne wabeera mu nsobi olabanga amazima. Omusajja gw'oyagala ne bamukwata ne bamukuba ogamba teyakikoze. Omusajja gw'oyagala n'obubi bw'olaba nga mata. Omusajja gw'oyagala n'abaana bo obeera obaagala ne famire yo oba ogyagala. Toyina kiba kikunyigiriza ne wadda ne mukene ne bw'atadda na kantu. Gw'oyagala ebya ddala. Kati ekyenjogerako okimanyi kuba naawe olina gw'oyagala ebya ddala. Abakazi mulabe bakazi bameka nga akuwa erise n'azitwalira oli gw'ayagala. Tebaliiyo. Ne baggulira emmotoka n'ogigabira omusajja. Gwe n'otambuza ebigere gwe gwendiko. Ogula emmotoka n'otambuza ebigere n'ogiwa akalenzi. Kye bayita okwagala okwannamaddala. Nakubira essimu. Okuggyako atagwangako mu laavu yanenya munne. Okay. Yes. Ako ge mazima reality. Omuntu atagwangako mu laavu tasobola kumanya ky'oyitamu. Kyova olaba abantu bajajinga rape naye tebagwangako mu laavu. So defending kubanga ali mu laavu. Ali mu laavu n'ensobi agiraba nga ki? Amazima ajja naye si kati. Ate lwakuba nti kye yali asuubira si we kyali. Kakati obuzibu bw'alina alina okusigala nga astandinze kubanga abadde mu public ate nga takyasobola kubanga love yagiteeka mu public, you know? Kyova olaba amaka g'abantu abasinze okuwangala tegali mu public. So njagala okutegeeza ekigambo kimu, ekigambo kye bayita love. Abaana munnange, lwakuwa abantu bangi tebamanyi abaana malayika za Katonda. Abaana abo banjawulo nnyo. Abaana bwe babeera awaka, omusajja gw'oyagala lw'oli mwagalira abaana lw'otegeera ensi yonna nti ogirina. My God. So oli wakuleetera omala sirika. Lw'oliyagala abaana b'omusajja akwagala. Anti kakati nze kati nga nze nze omusajja essaawa zino nkangeze omuntu atayagala baana bange tasobola kunkwana. Naye nooba tolina ssente ng'onjagalira abaana oba omumaze tolina kyakyo ŋŋamba kitegeeza obeera onjagala. Kati omwami we omuntu akwagalira omwana, mulina ekintu kyemubuusa amaaso. Omwana kintu kyankizo nnyo mu maka. Omwana kyova olaba obufumbo bugaana, famire ne zituula, lwaki talinamu mwana, lwaki tazaddemu mwana? Amaka gagana waki nandizaddemu omwana? Bannaye gundi mwagala nnyo, waki nandi muzalidde omwana? Era mutandika okwesuubiza, nja kuzalira omwana akufaanane, nja kuzala kana, ndi kuzalira kana akalenzi, ndi kuzalira. Okitegedde? Omwana kintu kyankizo nnyo mu maka, kyanjawulo nnyo. Omuntu yenna kiba kibi nnyo nnyo okutandika okuboola abaana b'omusajja bano bakijjanya, kyabulabe. Naawe kanyi kano nasobola okumma omukisa. Ate abantu bangi bajja nga bepankapanka nga bakabi mu maka, natandika okukijjanya abaana b'omusajja. Kyova olabamu bafa tebazadde mu maka ago, ate nga ajja azaala kano nakujajinga natakuwa mukisa. Abaana bwakabaka bwa Katonda, kitukakatako okwagala abaana bonna sinabakukabo tuzadde. Ne Bayibuli egamba nti abato mubaleke bajje gyendi kubanga obwakabaka bwaki. So omuntu yenna bwosanga nga omuntu nga ayisa bubi omwana, tofa ku yeka gwozaala, tofa ku gwomanyi. Nze kati omuntu yeka okumulaba nga omwana, nze wange nina abaana nga 3. Yes, era wojja ewange tosa kwawula gwenzaala ne gwe sizaala, bonna baana, nze maama. Kakati gwe oba oba gwe tobaagala, gwamanyi abo baana, ndi maama. Ate tosobola kugamba nti ono nali ono alidde kino, ntalidde kino, oluyi gwazaala gwa no, bonna baana. Kyova olaba nti emikisa ginne yonna buli kaseera. Nze sobola kuddawa nga sirina kintu mu kaveera, sisobola kutambula nze sisobola kutambula kuvaako nenzaayo nga sina waki nzaayo n'omutwalo. Kati mwe temupadde sente, nabadde mmanyi ngenda genda wala nesula mpe kuleka bano babukenya abanaku abawonye. Naye omuntu akuyimiriza nakwana. Batukwanira ddala lwakuba kati nze nina obuzibu essaawa zino ku bantu abankwana ku 100, manya 95 baagala kunziba, banjagalako sente zange. Sikulya. Ah, ah. Lwaki olowooza? Naye olowooza nze aliika nga siriika? Ndwawo nnyo nnyo okugwa mu love. Ndi Ndi muzibu kuba switch zonkwata ebizigo byanje Yakwata nnyo ebizigo. Ebizigo byatwala fi. Buswiki bamala kwokya kabiriiti. Munnange switch ninayomu ya mwami wange. Ebizigo By the way, byakwokya sir, nnyo. by the way, Oli yagambye mu ebizigo byakwokya nnyo ne bikutta si bizigo, batudda mu reality. Ababulira ekigambo kimu. Ffe obulamu bwe twakuliramu, twakulira mu bulamu obwo obutaba na bazadde. Kati twakula nga tulinga nfuuzi, kuba nakula ndi house girl. Kaakati obulamu bwa love, kyova nazaala era nkuze. The first born wange mwana muto wa myaka 10. Kati nga sina maama, sina taata, nga tewaliwo siriimu, nga ndowooza nti singa wenfuna siriimu kati anasobola okunjanjaba. Singa nzaala omwana obulamu buno obwokuyiriba talina jjajja, ngenda muwaani. Kyova olaba njagala nnyo abaana. Tife tukulidde kusa kyakatwa, tukulidde mu maka mangi nga tuli baana. Wokola oba nomala emyaka 2, omaze 3, oba kuwa emmere, woyoza engoye, bwe bityo. Kati Katonda tekirina kyeyinza musasula kuba nina obusobozi obusobola okulisa abantu. Kati nange nakola ekyo, mwana tomusobola, talina buyambi, ekyo ekitono kale kuba kano Katonda tolina kyoyinza muwa, ogenda muwa sente, ogenda muwa kiso. Eyakugula Kakati- n'amusaayi obeera kibeera kizibu. Kakati nalwawo nnyo funa love. Buli musajja gwe nalaba, nalaba nga alina siriimu, nga buli ankwana mind yange erimu ekintu siriimu, nga ndaba nga alina siriimu. Ko gwe kogende n'omusawo amujjanjaba. Kakati ekyala Naye nakkiriza. Ekyala nga ne love yennyini, naliko mu kibiina kya Eagles. Eagles enkadde. Seena. Eagles eyo kyenalaba ku baana, omusajja yakumala nga n'akuyitira munne. Omanyi bawanikanga bawala balungi bokka. Kati abawala abo baali balungi nnyo nga banyirira. Kati n'abasajja abo baali bayimba bannange, era ffe tebatuwa mukisa guyimbamu, tetwakwata ku microphone yalwadde ogisemberera. Eagles enkadde. Enkadde tubeereyo nga tuweereza ngoye, mulina okusomba emmere, musomere bano bakazi baba balungi. Ate abawala baalinga balungi, twagendanga embalala. Kati waliwo abawala ababeeranga ne bazuwena, abo twagendanga ejjinja, sirerabira ligiimu eyo bazali ng'abawala balungi. Alla, abasajja bamayinja mubalabe mubaleke. Twagendanga efooti ng'olaba omwana muddugavu ye nga mulungi. Mpulira. Efooti omusajja n'afuna loogi 5 n'ateekamu abawala 5. Abasajja nga balina amaanyi. Nagamba nti era muli, nti era muli, nti era muli, nti era muli. Kati nze ngeri gye nali mugezi nga mmanyi ennaku yange, nga nze nteekamu nga mugabo oli ayagala kyakola kino, soda, ate bannange, ate ndeese kino, ate akasenya, nga wenjawula 1000 1000, nataddemu abakazi 10 oba 7. Era nga mba nina muze navanga ku show nga ate nze ngulira bakusaasira engoye. Abaalinga bayimba ku stage nga bo tebaba na sente, nga nze mba ne sente. Nze nabanga ne sente nga mba ne miliyoni. Nze kuva dda, munnaye Katonda munene, kuva dda nabeeranga ne sente nga mba ne miliyoni 15, naye nga simanyi kyengenda zikozesa, naye nga nzikuŋŋaanya ne ziwera. Ng'oziterekawa? Nga nzitereka, nga mba nazo. Kaze nategeera ekigambo sente. Nze abantu balowooza nfunye kati sente. Nze nabanga kati nze nagula ebusabala eyo oba 10 years back, 15 years back. Nagula awo emunyonyo ne kalina yange gye nasooka okuzimba mu bulamu. Nze nasooka kuzimba kalina mu bulamu bwange, naye sayina akawunti nga n'olunaku sooka ndi nkola sente bwezi. Nazimba awo emunyonyo Era egyo nenemerera awo. mbadde Kakati Wasevinga otya? Nze nalina omukisa ogutalina buyinike. Abantu balina ekintu kye babuusa amaaso. Nina omukisa nga bwolaba, era bwe saasoma naye nga ndi muwabuzi wa pulezidenti. Nze natuuka parliament namba netuuka ngaeyogera ku full figure. Parliament yeggwanga etasaza eggwanga ng'ebuuza sente zigenda osasa full figure. Nze bantuma empapula zange ez'obuyigirize. Nadda ku ssomero okuzonda nga n'essomero sikyalimanyi, nenzinoonya, bazinoonya, bazaali za myaka emeka ne bazifuna. Bannange oba ebisaagala nabyogerako. Muzeeyi n'agamba oyo gwe njagala, n'agamba State House ne bagamba n'asayininga. Era abantu bangi bali babuusabuusa ebintu. Ne bagamba, kati ate nanyongerako ne contract endala. Nanyinisa n'endala gye gyantaddeko, era ne passport n'agikyusa. Era bayingenda kugamba nti bagambe ne green Kakati, passport. N'agamba Nze manyi ebyo. Red, bampa red, nakuba nze nagigaana red, balondola nnyo. Kakati naŋŋamba ne mbagamba mumpe green, saagala kundebererako. Naye nalinga Kakati awakanyiza. Enseka yalinga awakanyiza. Wama nedda. Aseka ali akoza. Munange bwebita tebifaanana bifuna. Nze waliwo nalaba luli nga mmanyi nga okyankalanya awo nga manyi munnange bakudisappointinze, kati bonga bino bakwongeddeko contract, nsanyuse. Kati contract ng'ogiggyeko. Kati kankunyumize. Wama waliwo bwe yali agenze. Nga nyiize ne ngamba, "Eh, Full Figure." Nga ngenze wa? Ng'obivuddemu nga bakukyankalanyiza. Ah, ah. Obijjukira juzi juzi yali Yali abanja. Sina kyemmanja. Sina Sirina Tonywa mwenge. Eh, Ah, ah, sina, ah, abantu bankwata bubi. Sirina contract ye nakola na president wa ggwanga nti nkola kino ompe kino, no. Era tewali muntu yantwala, nze saaliko babulooka babalamu bakusaasira, no. Gwali mukisa gwange direct from president to Full Figure, tewaliwo connection wakati awo, never. Kakati ebintu negotiation yange ne president yali yange ne president, era saagenda nti ngenda kumusaba mulimu, wabula ebigambo bye nayogera ne muzeeyi, yagamba bulijjo neetaaga abantu nga bano, bulijjo oliwa my daughter, kyova olaba nze ampita my daughter. Ogwe naawe eri Gwolaba kitaani n'erinnya sinze nalituuma omwana, omwana wange president w'eggwanga, President Museveni. Era kino nkigamba abantu bano, era erinnya gwe osobola kulyemulyako nolituuma butuume, osobola okukenda ku makya nolituuma. Bali bagenda nako kubi, waliwo omusajja omwe yali anyiize nnyo Kakooza Mutale. Anyiize. Nga manyi mutumye omwana lwanfuna mbu lwaki omwana wange muzeeyi yamutu. Kati muzeeyi yatuuma omwana wange erinnya nga tamanyi nti ngenda kuzaala mwana mulenzi oba muwala. Yambuuza, "My daughter, oli lubuto?" Bamugamba na Buganda nga bamugamba Full Figure akola naye alina olubuto tatuula, nagamba oba nali mbadde kiri, bagamba mutwale Nakasero era nze bampa Nakasero mu Five Star ne Balamu yaliwo, mama Nakyobe, jjajja Naraiso, naye lwakuba nti mama Fiina abadde ye maama gwe nina ku nsi bifa abaddewo nnyo. Kati mama Fiina oyo nina bingi nnyo, mama Fiina maama wange, era maama wange bamwitanga Namutebi. Kati mama Fiina ye Namutebi, njagala nnyo mama Fiina. Nze nayagala mama Fiina nga sinamulaba, nga simanyi nti ndi mutuuka nako, nga bwe njagala bwe nayagala President Museveni. Nze nayagala President Museveni nga simanyi nti ndi mutuukako oba ndimulabako, era nga sikirootangako, nemuyimbira ennyimba nga simanyi. Kakati bino Bobi Wine bwe yajja, olwokuba Bobi Wine muyimbi ate kyali wange blood, nagirina okugoberera. Fe twagoberera byobuta omuyaga kiza kiza kibiikula ne batubuukula embuutu nga tetumanyi tebatulagawa tukomawa. Twagoberera nga tetumanyi nti omusajja atutwalawa. Kati omusajja luvanyuma nnyo omusajja agamba nti mwebereremu, ngamba omusajja ono kino kitegeeza ki? Olina keweerabidde wano ku President Museveni yakola banga oli lubuto neyewunya nnyo eyali okukola. My daughter, are you pregnant? Endowooza yo bwekugamba teyeewuunya layunfunsa. Muzeeyi yali amumanyi, bawange amumanyi, bawange amumanyi, abaana bange abamanyi. Endowooza ye ekulimba. Wabiŋŋamba. Entegeera ye ntono, sisobola kunyumya naawe eyo mboozi. Mwe muli ba idiots. Ekyo nali njagala okwebuuza. Emboozi gyenyumya wano ate si gyenyumya ne bali bano ba idiots man, those are silly boys. Era mba naawe tunyumya bino. Nagamba naye omusawo teyayingira, lwako omusawo yagaba erinnya, president ayingirawo atya mu bya famire yo? Ebitya? Erinnya n'amuwa omwana we erinnya ng'ate omwami wo waali. Muzeeyi Museveni amanyi omwami wange. Naye mwami ye teyawulira mu bbuba? Omwami wange dokita ow'amagye. Teyawulira mu bbuba yadde? Tasobola Yadde. kuliwulira, ekyo kiringa miracle, favor, it's a favor. Bana ameka mu ggwanga bayita Museveni? Mwe mulina amaalo, muzaala wano abaana mubatuuma Obama, simanyi Sulmaani, simanyi Gadafi, Beckham. Simanyi Bekamu, bootaliraba nako, bootamanyanga nako. Mwe muli basamavu, just basamavu, idiots ebasumbwa. No, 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 no. Let me tell you something. Yes. Muzaala abaana mubatuuma Bekamu, oli mulaba ddi? Kati nve kugwendabako, olabeko ye mwana, nve kugwendabako ana nekyankoledde, gweomanyi ennaku eyatuluma. Kati olwo bwe bukya ku makya n'agamba, "Bannaye Full Figure, I just want to spend the whole day and the night with you." Ani? Omwami asobola okukkiriza? Ani? Are you stupid? Wadde manyi otegeera. Ono mulamu omutwe. Mulina ebintu byemuzanyisazanyisa nemwogera idiose wammwe. Mukazi mmwe kyobola olina tinti mu mutwe, olina amaalo. Tinti oba yakwokya obwongo. Owange mulongoose ono wa lwedi. Ayiga yakulukuta n'ebwongo. Tinti yamutonya mu mutwe. Ekyo katubuulira abakazi ekisembayo. Tinti yakutonya mu bwongo. Ekisembayo. Obwongo bwatambula. Ekyokusevinga bane abakyala abali eyo. Omwono obwongo butonya. Omanyi abantu bamanyi bamanyi emmotoka zezitonya ideology n'obwongo bw'abantu abamu butonya bwatambula. Kati gwe obwongo obukutonya. Nga tubaliriza So full figure. njagala obagamba ekigambo kimu nti erinnya tata wange yaliwa omwana wange, era mumulaba ku TV agamba nti my daughter taneegaanangako. Baganda bange bali appreciate, mubalaba mbeera nabo. Ah, muganda wange Natasha mbeera naye, afaayo nnyo eri omwana nange nfaako. Muganda wange General Moses Kane Lugaba. So naffe tufuna omukisa okufuna ku bantu ngaabo, ku famire ngaezo, kibadde kisa kya Katonda okuwulira nti naawe olina embeera newegeramu bweti, olina omuntu gwokubira akasimu, ah, kankwere ku Natasha ngaakakwata direct, nkwere General Muwozi. Olowooza mu ggwanga abantu 60,000,000 nezitali mpandiise zirimu, ezitalina national ID, olowooza abantu bameka muzeeyi basobola ovayo naga nti my daughter? Abantu bameka natata basobola okugamba nti my sister? Oba nga mubeera naye nemugenda having a lunch, nomumeetinga somewhere, nakuta akulabeko ngaakumisinga, nagulya, nakutako out, naga shopping. Bantu ameka muwoozi bakubira essimu n'ogikwata? So ekintu ekyo ndi appreciate. Tulina ebintu bingi, tulina muno mu ggwanga mulimu abantu nga mama Nakyobe, yajja Nalweiso, aba bakyala muwulira bawulire, temumanyi kye bazitowa, temumanyi kiki kye bali. Omuntu aba ne president, omuntu ali next ku president, Canonite ba Charity, omuntu ali next ku maama, okubanga omukubira agamba e full figure kiki mwana wange. Kitiibwa kya Katonda. So ekintu ekyo kyawukana, kyanjawulo nnyo eri ekitiibwa kya Mukama ne president ku bantu miliyoni mmeka okubanga akumanyi nga ggwe. Nkyebaliza Katonda. Nozala, olowooza abaana bameka be bazadde ku regime ya muzeeyi natemutuuma linnya? Naye muzeeyi ye mwana wange. Nawandikira muzeeyi nga musaba erinnya, namusaba erinnya lya Yoweeri kuba nfollowinga nnyo Bayibuli ani njagala Yoweeri. Omanyi Bayibuli, ensi bwe yajjirwa obulwadde obwali butta abavubuka abalenzi n'abato, kaba kabona oba Katonda yayita Yoweeri mutabani wa Pesweri n'amugamba nti jangu ensi oddaabulule ensi. Yayita Yoweeri, era Bayibuli eyogera ku Yoweeri ng'omununuzi w'ensi. Kakati naye njagala nnyo erinnya lya Yoweeri. We nali wandika naŋŋamba, ah, my daughter oyo Museveni, ate nali signing out, nasayiningirako n'ebintu ebirala. So yalisanyukirana nnyo nali signing out. So nkyebaliza Katonda era kitiibwa kya Mukama. Njagala tuddeyo ate eri. Kati ekyala njagala kumaliza wano nti abadde bagamba nti nanyiiga, nali mmanja, sikolangako bizinesi yonna ne president oba contract yonna na State House oba ne gavumenti nga mmanja. No. Tegeeza bali bakuwaayiriza. No, omuntu onyigamu ng'omuntu, tulina okusomooza ko tuyitamu. Bw'ofuna omukisa nofuna natusa nakwagala nga ggwe oba Muwoozi oba mikwano gya Muwoozi. Kati tulina abantu abatwagala nga bawagizi ba Museveni, nga batwagala kuba twawagira president. Nina abantu abanjagala nga bakwano ba General Muwoozi, bandaba naye nga ne waba taliiwo yabalagira, yabawa direct nti my sister what ne what, nga ne waba agenda kutambula aleke abagambye era ne bakugamba. Ah, omuntu yali wamaalo, kati okumuggyayo ssebo tekiba kya muzannyo. Bintu byonna yali alaba bipya, sente aziraba bulabi. Ah, yali muzibu nnyo, naye afumbye omwaka gwogwo gumala agende nafuna omulala. Siri ku ebyo. Omuntu yali wamaalo nnyo, buli kimu ng'alaba kipya, ti tolina tolina bwomucontrollinga.